amawulire ku 9.3 fama gakusomerwa Tomu Mulondo. Tomu akadde ka amawulire agisawa zino ebitongole ebiddukirize bitendereze eggwanga lyattu Uganda olw'omutima ogufaayo okubudamya abantu abeera basobeddwa eka ewaabwe ne mu kibira. Akulira olukiiko lw'ensi yonna olw'ekitongole ekiddukirize ekya Red Cross n'abakikulira mutundutundu ery'obuvanjuba bali wano mu ggwanga ku bugenyi obw'enjawulo era basiimye emirimu nga bwe gikolebwa ne bategeeza nti Uganda mu Afrika yonna yeekulembeddemu okulowooza ku bantu n'okubabudamya ng'erina ababundabunda okuva mu mawanga okuli Somalia, DRC, South Sudan, Burundi awamu n'amawanga amalala. Kali Speaker wa Parliament Anitah Amunga atabukidde omubaka wa Makindye wesi Alani Ssewanyana ng'amulanga okwogera ebigambo ebimansa entungo naddala ku bitundu by'omubiri eby'abakyala wakati mu kulaga obutali bumativu. Ssewanyana bw'abadde yeemulugunya ku mbeera y'oluguudo lwa Salama Road agambye nti waliwo abakyala abamutuukiridde ne bamulaajanira ng'oluguudo luno bwe lususse okubasuukunda nti amabeere gaabwe gatuuse n'okuzimba lwabinnya ebiri mu luguudo. Sipika amwambalidde n'ategeeza nti asaanidde okuwa abakyala ekitiibwa era nga bw'aba ayogera ebigambo bwe biti akozesa olulimi olulaga nti alina nnyina ssaako omukyala awamu n'abaana abawala. Amangu ddala Minisita omubeezi w'obutonde bw'ensi bituisaanywa naye amwambalidde ne yeewuunya jjajja obuvumu obutuuse n'okulaga nti ebinnya by'omu nguudo bikosa amabeere g'abakyala. Kati abantu abaasimattuka olutalo lwa kkono mu bitundu eby'obukiikakkono baagala gavumenti eveeyo n'enkola enaasobozesa abaana abaazaalibwa mu nsiko mu buwanganguse ne mu buwambe okuba nga basobola okufuna ebiwandiiko by'eggwanga okuli n'endagamuntu. Evelyn Amoni wa myaka 39 nga y'omu ku baasimattuka ekinyoolankoto ekyali mu bukiikakkono agamba nti yadde ng'ebitongole ebirwanira eddembe ly'abaana n'abakyala n'ebirala bizze bifuba okulaba ng'abaana abaazaalibwa mu mbeera bweziti kati abakuze bafuna endagamuntu kyokka kikyalemye so nga bangi ku baana bano tebalina kye bamanyi kuba kitaabwe abaabazaalira mu biseera eby'enkambi z'ababundabunda nga n'abamu ku bakitaabwe baali bayeekera bennyini. Ali ku muliraano mu ggwanga lya Kenya kyaddaaki akulira oludda oluvuganya gavumenti Raila Odinga alangiridde nga bw'ayimirizzaako eddimo n'okwekalakaasa okubadde ku bunya ebibuga by'eggwanga erya Kenya eby'enjawulo kiddiridde effujjo okweyongera era nga n'abantu ab'enjawulo baadde baluguzeemu obulamu. Okwekalakaasa bwe kuti kwatandika lunaku lwakutaano kyokka olunaku lwa jjo kwanyinyiitidde ng'abantu bawakanya emisolo emipya era omuggo gwanyose gye biggweredde nga bangi ku beetabye mu kwekalakaasa bavuddeyo bawenyeggera nga n'abamu batiddwa. Okwekalakaasa kulabiddwa mu bibuga eby'enjawulo okuli Mombasa, Nairobi ne kusasanya ne mu bibuga ebirala olw'effujjo bwe lyeyongedde Raila Odinga n'asalawo okukweyimiriza. Bwe gabadde ag'enkya ya leero nze Tomu Mulondo. Ago ge gabadde amawulire ku 9.3 BT Fama.